ya Namibia yakutuuka mu ggwanga ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti eno okwetaba mu mpaka za Castlelight International Beach Volleyball Championship ez'omwaka guno. Zino ze mpaka ez'omulundi ogw'ekkumi bukya zitandika kuzannyibwa. Empaka zino zaakuggyibwako akawuwo ku Lwomukaaga luno ku Lido Beach Entebbe zigwe ku Sande nga mukaaga. Ttiimu ennya okuva mu ggwanga lya Rwanda zaakwegattibwako endala bbiri okuva mu ggwanga lya Kenya zitunke ne zinnaazo eza Uganda. Uganda yakukiikirirwa ttiimu 8 mu mpaka zino nga kuliko 4 ez'abakazi n'ez'abasajja 4. Ttiimu eziva ebweru nazo si nnyangu zaabadde ne mu All Africa Games, ezimu ziri mu Continental Cup bagezaako okwalifayingira for Olympic Games. Ffe twandibadde twatuukayo eyo naye twalemererwa okutwala ttiimu yaffe mu competition emu kuba twali tetulina ntambula. Abazannyi ba Uganda balina ebikopo by'empaka zino mu bakazi ne mu basajja. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.